ebigambo tebitta webale okutwegattako olunaku olwaleero olw'13 omwezi gwa kubiri omwaka gwe gwo 2021 gwe tusuubira nti oba oliawo gunaabaamu ebirungi ebisingako ku bibadde mu 2020 ogwatuleka nga tufumbya miyagi. Bane mwebala okubeerako ku NTV n'abatulabira ku social media YouTube ne Facebook mukola bulungi nnyo. Tusanyuka. Kampala enkuba etonyedde ddala n'emiriraano gy'oli eyo okusukkako Kampala wa Kisompigi. Simanyi bintu bwe biri naye munaatubuulira mu maaso awo tujja kuba tuwuliziganya naye nga okusinziira kuba ministry ey'ebyobulimi bagamba nti abalimi mulindeeko okusiga eno si yessaawa entuufu ewaawo January ono abadde wanjawulo mwenna munanjulira nti enkuba ebadde etonnya waakiri buli wiiki ng'ebaayo ekire wiiki ezimu mwabangamu n'ebire kumpi 2 naye ab'ebyobulimi tutwala amagezi ge bakyatuwa nti ekiseera si kyekyokusiga tekinnaba kutuuka. Kale ekyo nga okirese ebintu Kampala we tuli bitambula bulungi okutwalira awo n'otubuulire yewammwe biri bitya era nga wiiki eno gye tumalako okusinga ensonga zeetoololedde nnyo ku byobufuzi ebibadde mu parliament ne election petition eyatwalibwa mu Supreme Court bannaffe aba NUP abakulemberwa Robert Kyagulanyi era nga abalamuzi aba kkooti eyo abakulemberwa Ssaabalamuzi Owiny Dollo balaze olwa Maachi 18 lwe baagala okuweerako ensala omusango guno gube nga guva mu ddiiro kubanga baba n'ennaku 45 ez'okukoleramu bino byonna okuva luli lwe bateekamu petition eyo nti baagala okwemulugunya ku kulonda okwaliwo. Naye twabadde tusuubira nti banakkaanya ku bigenda okubeera mu kkooti nga bakiyita batya balooya nga babyogerako okuteekayo ensonga mu ddiiro ezikakasa nti ddala okulonda kwalimu ebirumira ziri 26 so twabadde tusuubira nti bajja kukola mu mateeka kye bayita conferencing babe nga babikkaanyaako naye tekyabaddewo olw'ensonga balooya ba Robert Kyagulanyi abakulembeddwa Medard Ssegona bagamba bakyalina obujulizi bwe balinda okufuna okuva mu kakiiko ak'ebyokulonda biwandiiko bagamba byankizo nnyo naye n'ekirala bakitaddewo mu ddiiro nti abamu kubanaawo obujulizi mu nsonga eno waliwo abantu abaabawamba bwe babawamba ne babasuula embalala eyo ekyo nakyo kyabataataaganyiza naye era n'ensonga y'okuwamba abantu okubatulugunya n'obutabatwala mu kkooti nga bwe kimanyiddwa nti omuntu bw'okwatibwa olina okutwalibwa mu kkooti ekyo nakyo weekiri nnyo mu ddiiro ennaku zino zonna ze tuyiseemu muwulidde abantu ab'enjawulo nga bakyogerako bannaddiini abakulembeze ab'ennono n'ab'ebyobufuzi ebya bulijjo nga bwe tukimanyi abantu abawambibwa mu mmotoka zino kati ezaafunye erinnya erya drone owulidde abantu bangi tebamanyiddwako wa gye bali gyo emukono eyo eriyo abavubuka 11 aba NUP bawagizi ba NUP bawambibwa emyezi gibadde 2 egiyiseewo nga teri amanyi wa gye bali ojjukira okulonda okuba campaign mu kitundu ekyo ekya mukono zaalimu vaawo mpitewo mungi naddala mukono north mu bitundu nga Kyampisi Nama omuli ebyalo nga Kisowera n'ebirala so abavubuka bano mwe baggyibwa emyezi 2 egiyise naye ab'oku byalo babadde bali awo nga abavubuka bano babasudde awo ne balojja ennaku gye bayiseemu okutulugunyizibwa n'ebirala so ensonga eyo weeri ne wiiki ewedde twagikubaganyako ebirowoozo wano ne balooya abakola ku nsonga ey'eddembe ly'obuntu n'olwaleero tekigaana tujja kugiddamu okugyogerako kubanga ebigambo tebitta n'olwekyo biba tebitta tujja kubyogera okutuusa nga oba oli awo waliwo ekikoleddwa so ebyo biri awo naye n'ensonga endala enkulu ebadde mu parliament ababadde bagoberera waliwo akakiiko ak'amateeka n'ensonga za parliament Legal and Parliamentary Affairs Committee kakulemberwa Jacob Oboth kalina obuvunaanyizibwa obw'okuteekateeka ebbago omunaasinziirwa okukyusa waliwo bye baagala biddewo gamba nga ebisanja ku kifo kya president baagala ofiisi ya Ssaabaminisita eveewo baagala president abeere nga vice president acampaigningira wamu ne president n'olwekyo ofiisi ya vice president ebeere ng'efuuka
deputy president nga tetumuyita vice nga bwe kiri kati n'ensonga endala weeziri nnyingi ze baagala zikyuke. Ebbago lino lyayanjulwa shadow attorney general Niwagaba omubaka Niwagaba, naye olunaku lwabadde lwa kusajjo lwabadde lwa kusatu Jacob Both ssentebe w'akakiiko kano n'ajja mu parliament okukola kye bayita first reading nga ye mu byasoma agamba nti ekisanja eky'ababaka ne president kive ku myaka 5 kidde ku 7. Waliwo abakanya nakyo, waliwo abakiwakanya era waliwo lipoota ey'abatono eyakoleddwa mubaka Sseggona ne banne abagamba bo baagala ekisanja kisigalewo ku myaka 5. Baagala era ensonga nga kibakonye ku ya UPDF okubanga teyina babaka ekyo kiveewo, ababaka ba UPDF baveewo, ekisanja komo ku bisanja liddewo n'ebirala. So wakyaliwo okwawukana okwo, naye speaker wa parliament okubaganya ebirowoozo yakwongezaayo ko. Tunaawulira biki ebinaavaayo naye nakyo tujja kuba tukiteesaako ko wano, abakulu we bali bajja kukitunulira ensonga y'ekisanja kino. Onojjukira 2017 ensonga eno lwe yasooka okuleetebwa, naye abalamuzi ba kkooti ensukkulumu baali mbaala eyo ne bakigoba ne baga kino tebalaba bulungi kyayitirawa okutuuka okukikulubeeseza ku kiri ekyali kijjawo ekkomo ku myaka gya president mwe baali bakanyize, naye Supreme Court eyatuula embaale n'ekigoba. So ze zimu ku nsonga ezo zibaddewo mu wiiki eno kusinga wano mu Uganda. Endala bwe mba nina ze sikonyeeko abakulu abaliwo banaazinzijukiza. Katujje katono. Weewaawo essimu yaffe eya WhatsApp ne message ya bulijjo kweri abagimanyi obulungi, obeera oweereza ekiseera bwe kinaatuuka ekyokuba nga tusoma obubaka tujja kuba tubukutuusaako. Bajja gikuteerako ku screen awo ekiseera kyonna obeere nga ennamba eyo ogiraba. We tuli wano mu studio ne omukulu Javira Ssemwanga. Javira Ssemwanga ye mubaka ngambe mulonde oba yayitamu nga tavuganyiziddwa. Byonna bituufu. Yes, bwe ngamba mulonde kati tuba tuddayo ku kyakamyufu kuba we mwakoma okulonda awo. Noyitawo buyesi. Okay, yagenda okukiikira Buyamba County. Buyamba County eri mu Rakai District. Abe Rakai tubatumidde mwebala okubeerako. Olwo nayitawo mu tawuni awo nga bataddeko bali mu kutulaba n'ensanyuka nnyo. Sebo. Tulina omukulu Joseph Kabuleta yakava mu kalulu ka president, yakava mu campaign. Sebo nkuyozaayoza webale okuyita mu nteekateeka eyo yonna. Webale nnyo. Twali wano naawe yali nnya July. Gwe wasookera ddala ku programu eno n'abagenyi abalala babiri. Honorable Nsereko nzijukira n'omukyalo omu Anna Maria Nankabiro yes. Nga weyo Kyankwanzi. Sebo. Process webale kugiyitamu nakulaba nga otalaaga. Nagiyitamu ne tutambula ne tukola bye twakola. Ne tutuukako we twatuuka naye nga ebyokuyiga byali bingi era n'ebyokwemerugunya nabyo byali bingi olw'ensonga nti omanyi elections zino waliwo ebintu by'omanya kati nga nze yali ow'amawulire nga wali obimanyi bibeerawo ebityo ng'olina engeri gy'okimanyiiko naye ekiseera bwe kituuka n'ogendayo olwokano n'olwetabamu okitegeera ng'oki-experiences ng'okiyiseemu nga naawe okitegeera kikiri. So n'olw'ensonga eyo ne kimanya nti akalulu omanyi of course akalulu ka Uganda democracy alina waakoma bwe mugenda eno waggulu naggwerawo ddala kati ate actually nze ngamba nti alinga bwe twasoma mu geography the higher you go the cooler it becomes kubanga eno wansi waliwo democracy abawa kimemmete kugamba eno wansi abaawo LC3 biki newe mweyongera okugenda waggulu ng'anaabuuka mtu wa ku presidential tewali democracy n'akatono 0%, 0 degrees kagamba bwe mutuukidde ddala waggulu ku freezing temperature. Naye mwavuganya n'ofunayo abawagizi abakuwaka lwe emitwalo 4,100 mu bisatu naye ate omanyika naye kankubuulire mwami wa Lusimbi
ezo results ezavudde temuzitunulira because ezo ziri fake tezava mu kulonda because kati ogenza otandisa okulaba kati we bateeka ebyava mu electoral commission we yateeka waggulu ebintu bya polling stations neki kati abantu abali ku polling stations ne beewuunya n'osanga mu kifo ekimu presidential candidate omu yafunye obululu bungi abantu nga tewali yamuwadde wano twaliwo wano nga babala ninga tewali yabumuwadde so biri very confused kati kankubuulire kino kyembadde ngezaako okubuulira ku nsonga ya yekyo kyenyini ya 0% wali awo mugenda okutuuka ku presidency baba bayina percentage gye basazeewo gye bagenda okuwa omukulembeze w'eggwanga basookera waggulu eno ne balyoka badda wansi kati olaba wiiki bbiri bagezaako okutereeza wano obwa kabuleta bwavuddewo obwa katumba bwavuddewo obwa kyagulanyi buli bumeka obwa museveni balinga omuntu yasoose okulya ssente kati ali mu accountability nti sooka mpeeyo ka voucher mpayo gundi risiiti wano kola ki naye nga ssente yaziridde dda kati anoonya accountability kati kyekiri ku electoral commission naye kijja kubeera kizibu because kino kankubulire kali akalulu aka 2016 newankubadde bakabba naye nga oli kiggundu yali smart kubanga agenda okutuuka ku results zasoma wano ng'akulaga trail yazo gye ziva okitegeera yensonga waki basobola oziteeka up naye nga questions nga si nyingi nnyo nga bwe ziri kati kubanga yali akulaga districts bano bagize bati bikikwegamba nga agenda okukifulumya wano ng'olredde waliwo trail nga weeri abantu abaliwo bagiraba naye kati wano tewali trail bakulaga bulazi nti bino bye byavuddemu kati nobabuuza kati tubuulire trail kubanga akalulu okusinziira ku mateeka kali ku polling station nikavaawo nekagenda ku district tally centers kati kinara because nagezaako okuteeka aba agents mu district tally centers nga bwe twali tugambiddwa nti tulina olukusa naye ne bateekawo embeera tebakuwa DR forms kuzirabako DR forms ezimu ozifuna naye ntono of course waliwo ebintu bingi nnyo naddala before baali bamanyi nti mugenda wajja kuvaawo akavuyo kangi nnyo first of all wa polling agency bonna abasinga muno mu Kampala bagamba ensonga ey'abatawanya yali emu baabala obululu nga balwawo saawa nga ebula eddakiika ntono okuwera saawa 3 ez'ekyo ne baga akavyu emmotoka ne zitandika okuyitangamu eza poliisi neki aba agenti bange bonna ne bagawayi tetugenda kufiira wano bonna ne badduka ne bagenda teri yafuna DR form of course ntonotono za lubato wano naye ne zetwafuna up country waliwo obuzibu nekyegezaako okugamba nti district tally center wali akavuyo konna akagenda mu maaso ak'ebintu byonna because jukira obululu buveeyo ne budda mu district tally center awosa I failed to get yadde n'omuntu omu mu district tally center because otuukayo ne bakubuuza COVID certificate tewali yagambye nti weetaaga COVID certificate kukebera COVID tewali yagambye akakiiko tekabyogere FCB ya district wano mu National Tally Center nayinaba abantu bange ate baali babakebera COVID ate nga twali twakitegeera butegeezi nti tunoonye ensonga yonna eyinza obbagaanyisa okukola ki okubeerawo so ne tugenda preemptively ne tugenda tukola ki ne tubagaa mugende babakebere COVID n'ebintu ebiri kati bagenda okutuuka wali naye ate okumanya tewaaliwo goodwill kubanga olaba nti batugamba nti mugende gundi clearance bagigebera ku Hotel Africana ne mudduka nga teriyo ne baga nti kati Sheraton ne mudduka nga teriyo ne musaa kati ngeri ku Serena saawa 10 ez'olweggulo obudde banaatera okumala na COVID certificate nga weeri nolanga kibanyizeemu katono naye kino weekiri ne babawa clearance naye abalala abasinga tebaafuna ba presidential candidates ndoza nga 9 tebalina agency mu National Tally Center olw'ensonga ezaali ezo kati abamu ne babagamba nti kati mmwe obudde bugenze mukomewo enkya kati bwe badde enkeera ne babaga internet bagijjeeko ebintu bye mutuwa tetulina ngeri gye tubiverifying nti bituufu lwakuba tewali internet n'olwekyo tewali kugenda mu National Tally Center so kati kugamba ebintu byali bingi nnyo ebiringa ebyo so kirabika ebibuuzo wavaayo olina bingi of course navaayo nina bingi naye nebyennategeera naye tetukulaba kubataddeyo petition lwaki tewabeegasseeko you should be a part wali ebuuzizza wabeegasseeko kyo walitendikiddeko there we are wali part nteekayo affidavit
Okay. nga nange njogera ku bintu byange ku nsonga yange nyongerako ku kintu nange kye nalabye okwongera ku musango oguliwo. So gyeri Gyeri yemu ku balamuzi ze bagenda okutunuulira. Anti enkya bwe bagenda ozisubmitinga enkya Sunday is the final day so kati tukimaliriza tukiteekeyo nakyo kibeereyo. Naye nga Joseph Kabuleta you know, first time contender sikuwulirangako ku kifo kirala kye wali ovuganyiza ononzijukiza. Tekiriyo. Wali osuubira obululu nga bumeka olyoka omatire nti tewabbiddwa? Kiri bwe kiti siti nali nsuubira ne bwe naalifunye olubululu 1,000 si mitwalo 4 gye bampa nali njagala kumanya nti buno abantu bwe bampadde because nayingira nga nina kyembala nali njagala kutegeera bantu bameka abasobola okulambulula ensonga naga nti ze ngenda kulondera ku nsonga because nkimanyi tewali yalambulula nsonga nga Kabuleta kati nali njagala kutegeera nti bantu bameka wawe tutuuse kwena ensonga nti bantu bameka basobola okugamba nti kati nze sigenze na kino sigenze na kiwayi sigenze na kingenze na nsonga so kugamba kinali njagala kutegeera ne bwe naalifunye obululu 5 nga bwe bampadde of course manyi bwe bampa si bwe nafuna nali njagala kumanya nafunye bumeka so kati ngezaako of course ekyo bakikujjako n'omanya nti tumanya tusaala kumanya oba wafunye mitwalo 3 ne bakuweena kitundu oba wafunye mitwalo 5 ne bakuweena so because tewali anything kiraga nti so naawe kennyini tokakasa ate kubanga one tewalina agent ku buli polling station mu ggwanga mu mitwalo 3,14 nezigwamu. So there is no way you can verify. No, I cannot verify. Nete weta kubeera na agent ku buli polling station. Kubanga waliwo polling stations enaliko nga nafuna obululu bwe nafuna nga mbumanyi. Sijja kwogera miwendo. Niye ogenda okutuuka ku bululu bwakuweno. Noseka byanjawulo. Nga sina byanjawulo nga tebiina bukwate bwonna tebikwataganira ddala n'akatono noga kino kyaliwo kitya. Kati ate ojja kwesanga nti ate ewalala ne bampa obululu obutaali bwange. So waliwo akavuyo kati bali nakugambye bali mu accountability bali bati bashafolinga balinga abazanya kadzi zaabwe wano wono tumuwe bumeka okuga tewali trail yonna eraga naye nga ate nkugamba nti at least 2016 waliwo ka trail ng'olaba nti nga bikkirizika byalimu obubbi of course twamanya nti baakabba naye nga of course enziba yaabwe omuntu ayinza okubba ssente naye accountability nevaayo nga eri neat ng'ogitunuulira nga ne auditor agiyitako n'agake wakoze accountability ninga esente yaziridde niyo omulala n'alya ssente nga talina na accountability yonna kuganga talina na wayita ku auditor so kati kyetuliko kati so newankubadde tumanyi nti of course ne kali kaali kabbe ne here it was so untidy kugamba basoma afuna fax najjayo fax kino kyetufunye polling stations 10% of polling stations Yoweri Museveni what nomuga nti akati tulage polling stations zosomako ziriwa balonze batya tewali faxes zaawo abadde mu tent yebase omukulu byabakama nze namuyise news anchor gasoma mawulire alinga bana abajja wano abagasase balala abagaiditize balala goliwo kwambala suuti nakola ki n'ogatuusa ku bantu kati bwe bisoma tobuuza muntu asomye mawulire obuuza bali bagasase na editor so nebyabakama kati alinga ali eri mu tenti awumudde ka fax ne kajja n'avaayo n'asoma nkubulira byaliyo kuba nalinayo agent babiri n'avaayo n'asoma polling station bweti naye nga kikulaga kankuwulye omukulu wa Lusimbi tewali kalulu kogendamu nga omuntu atandika alina percentage nesigala nga eri bwetyo nesigala bwetyo throughout wemusomera akalulu kiraga nti akalulu kali fake okitegeera kuba kati bwotunuulira kati nga banaffe abakenya omanya nti bwe baba basoma eno Western Kenya eno mu Nyanza omanya nti Raila ajja kubeeramu 85-90% naye tekitegeeza nti zagenda okufuna oluvannyuma kuba bagenda mu Central nezikendeera lwakuba talinayo buwagizi bungi waliyo omulala alinayo buwagizi obungi okitegeera kati zatandikira mu 65 nezibeera awo zatandikira mu 65 but okudda mu 58 that was the final tallying naye nga zatandikirawo neziddawo mu 60 era gye baali balina omuwa 60 naye ndooza ne bafunamu nti 60 tunaasobola ogidefendinga ne bagamba nti katugiteekeko mu 58 naye kyengezaako okugamba ne obululu obulala bwonna kati ne bwogenda any place kanku ekyokulabirako bwogenda mu America
babeera mu rural areas era omanya aba Republicans bagenda okubanga basinga 80-90%, naye bajja mu urban areas aba Democrats ne bakomawo mu kintu. So kati obululu bulina okubeera nga butambula buti, teri bululu buli stable nga bwa Uganda, omanya bubbe completely tekisoboka na kusoboka, tekiri defendable. Okitegeera engeri gy'otakiina mu bukugu kucha bakiyita batya enumeration eno okubala nti kati webuva wano bulina kubanga gundi eri constant oba ki ndowooza tulinde kooti ekole determination wetagambere n'obukugu mu statistics bukugu kyobwetagisa watyanga gye batandikiranga mu 7 gye yalina obuwanguzi obusinga ati kati and it came like that nekibanga tekikyuka byonna bisoboka tekisoboka. Okay, ondabikiranga gwe yali ayagala yali ku research yo just kumanya omuntu ayinza no saali ku research, nali njagala kutegeera enkola y'abalonzi ba Uganda biki bibalonda kiki balonda. Ekituufu kyo kiri nti nali manyi nti okuyingira emyezi 6 n'okola campaign myezi 2, okuyingira 6 months before n'okola ka consultations awo ka myezi 4 osanzemu abantu abalimu, naye n'oyingira mu July 1st we nayingira n'oyingira akalulu myezi 2, nali manyi tekijja kumala. However nze bwenkola ebintu byange mba nnengera mu maaso, sirengera kumpi, tewali kyenkola nga nnengera kumpi. Ate mulina okutegeera nti ono omusajja atufuze kuba yalengera wala. Nabadde ngamba abantu nti nebino ebimotoka bino ebiyitawo bino bye batulaga wano nga tulinga abali mu firimu za Rambo wano Kalulu, kweganga twalabe omusajja omu ku polling center yagati ebimotoka bino nasemba biraba mu firimu, kweganga ebyo ebimotoka amadi eza police n'amaje ebyo babigula mu myaka nga tukyayimba no change, naye nga yamanyi nti bano abayimba no change ekiseera kijja kutuuka kugaba bankyawe. Kati ye nga yakiplaningira dda nebino ebimotoka bya polisi 96 nga tuyimba no change owulidde, naye nga yagula ategekera kiri mu maaso because yali aplaninga nti alina okubeera life president, ategekera kiri mu maaso. So kati atuvuze lwakuba alengera wala, naye bannayuganda balengera ku buli kimu kyonna kiri short term. Kati omuntu alengere wala kira alina okufuga omuntu alengere kumpi, kuba gwe kyolaba aba yakiraba dda n'akisukkuluma ng'ate alengera kiri eri. Kati nze saayagala kuyingira Kalulu nga ntunuulira wano, nayagala kuyingira Kalulu nga nina kyenengera mu maaso eyo. Kyekyanyingiza sebo akalulu wakalaba otya kana akavaawo mpite wakasembayo you didn't participate naye kyemanyi wanoonyeza mukama wamwe ow'ekibiina akalulu. Yes, I did. Okay. Lessons ki ezabadde mu Rakai? Mu Rakai okusingira ddala sijja kutunira Rakai yokka, naye Uganda yonna okutwaliza awamu kuba mbadde ku National Task Force enoonyeza President akalulu ne ba flag bearers bonna, naye okutwaliza awamu nze mu ndaba yange ey'ebintu nti newankubadde walimu obubadde bulumira naye akalulu kabaddemu kamazima na bwenkanya. Nja kuwa ekyokulabirako ekyabo ba members ba parliament abayiseewo nga bavubuka bato, era nga toyinza kuteebereza nti badde basobola okuyitamu nga bavuganya ba ministers, nga bavuganya ba incumbents abalina essente empitirivu. Twala ekyokulabirako ekya Hildeman eyawangudde Maama Amelia, olabira ddala nti ono adde minister. Otwale ekyokulabirako ekya Shamimu Malende myaka 28, chairperson w'Empigi district myaka 27. Kwegamba abaana abato basobodde okujja on board ate nga siba government eri mu buyinza. Kiraga nti waliwo democracy ekula era okulonda kubadde kwa mazima na bwenkanya. Abakyala abasobodde okuyitamu nga bavuganya n'abasajja, ekyo nakyo kimu kukiraga nti democracy ba Nambooze, bw'otunula tulina Sembabule waliyo Anifa Kawoya n'abalala abakyala bakunukkiriza 20 bawangudde abasajja mu kalulu. So kiraga nti tulinawo embeera eyo eya gender equality ne democracy atandise okukola mu Uganda. Okay. So kino kyeboogera nti mwalimu ebirumira gwe tokkanya nakyo okugeza
grounds tetujja zigenda munnyo ebiri mu kooti ng'okulemesa aba opposition okuba campaign eziri smooth wabalabanga ba cabinet police basikasikanye tojja kuyita wano tojja kugenda eri eyo factor yogiraba oti factor ngitunuliramu kuba kana akalulu kabadde kanjawulo ku bululu obulala bonna obadde bubeerawo tubadde tulinamu covid-19 nga okuba enkuŋŋaana ez'abantu abangi kiva mu ministry ya byabulamu so okutyoboola ebigobererwa ebyobulamu okusaasaanya obulwadde obwa covid-19 kyekimu ku byadde bireetera okuba nga tulaba obusattiro era bw'otunula nti presidential candidate waffe nga aba ekibiina ekiri mu buyinza abadde asisinkana abantu abatasukka wansi wa 2 nga basisinkana abakulembeze n'abawa message ne bagitwala mu bantu abalala so akalulu kano kabadde kanjawulo ku bululu obulala era tubadde tetukasuubira kuba nti kaggwa bwe kati kuba kabaddemu engeri ez'enjawulo nze ndowooza nti n'amawanga amalala gateekateeka okulonda gajja kujja ga benchmarking wano e Uganda tukikoze tutya okubeera successful nga bwe tukitutte mukadde wange bw'otunula ng'amawanga ga benchmarking ya ku Uganda yes engeri gye tukuttemu okulonda kuno mu mbeera empya mu mbeera ya denounces okulonda yagambye ebirumire ebyali omwo byali nkumu nnyo okulonda ng'okwo tekuyinza kubanga kwali fair anti kati bakadde baffe abo baatuwa democracy ali half baked batusaleko obuyambi bwe baweereza wano naddala okwerinda bo kye bakozesa mu nsi ezaabwe bw'otunula mu America okulonda okwabwe ate kwawukanako nekukwaffe wano e Uganda so ffe baatuwa democracy naye ngaali half baked so nga ffe ng'eggwanga erikyakula katutambule n'eyo embeera ekola ki n'eyo embeera eriwo kubanga bw'otunulamu ku mawanga amalala agatwetoolodde agakyakula tewali kulonda kwa mazima nga kuli wano kubanga bw'owulira ebyava e Rwanda mu kulonda omukulembeze yafuna 99 ku 100 tewali abalala baafuna butono naye wano olabira ddala nti okuvuganya kubadde kw'amaanyi bwewetegereza ebitundu ebyetoolodde Kampala ebiri ebweru wa Kampala aba opposition tebasobola kunoonyayo bululu mu butuufu bwabwo naye ate ne bajja ne babeera concentrated wa mu Kampala kyova laba nti NUP esobodde okufuna ba members ba parliament mu bitundu bino ebyetoolodde awatali kuwakanya naye sinaba kuwulirayo member wa parliament n'omu agamba nti kalulu kano kadde sika amazima na bwenkanya nze nsuddewo ettawulo ekifo kye natutte nkiwaddeyo paka nga bamaze okugaana ne president waffe naye yakoze eki naye kitegeeza bw'oba tokkanya na process ekifo kireke does it no nedda ekyo kyayogera tekigenda kubaayo kubanga kyobadde ogamba ye bw'aba ayogera ku democracy okwawukanako nange nze nadde njogera ku eno level ya presidency ye agenze ku ya parliament nagambye the higher you go the cooler it becomes level ya parliament waliwo engeri ya democracy 100% actually sina eringa 60% kubanga era waliwo abemulugunya bangi neyo gyeva waliwo yemulugunya nga yababa waliwo ebifo balina okuyisa movement waliwo kugamba ebifo bingi nnyo ng'olaba returning officers ye bamuwadde sente n'alangira ekitaavudde mu kulonda bintu bingi nnyo byowulira ne ku area ya gunti ya MPs ne ku LC5s owulidde naye waliwo ko ka democracy awo waliwo ko bantu gono gwe balonze ayitewo naye bwe kituuka eno waggulu ku presidency tewali democracy yadde n'akatono so kati ekyo tulina okumanya so nekyayogerako ekyo nti benchmarking tewali agenda kujja ku benchmarking Uganda okujjako badde kankubulie ebibadde ba benchmarking e Uganda number 1 kujjako internet ffe twasooka owulidde nekyakolebwa ne Tanzania kyakolebwa ne mawanga amalala ne bajjako internet owulidde nebira actually badde batuyigirako ebintu ebibi n'ekirala Kenya yakola ensobi netandika ndoza aka 2007 akalimu okulwana netandikira okubala eno mu western Kenya abantu ne balaba nti candidate waabwe ali mu kinaana bo ne bamanya kikiwedde kati bagenda okutuuka mu central ne kakka wansi abantu ne bagaba batubbye kati ekyo ne bakiyiga nti bwoba onobba akalulu tokkiriza muntu kugenda mu 90 kuba tosaa munnyonnyola nti gye twabadde tubala gy'alina obuwagizi bwe twazze eno gy'atalina buwagizi n'akendera bo obutima bwagwe bagubagaye kyawedde dda kati olwedde nga abantu bali mu mabaala
banywa mwenge candidate waffe ayise mbagera okola 90 zifuuse 60 50 okuka wansi 40 newabatukawo olutalo. So abantu bayiga ebintu bingi nnyo okukubba ku Uganda. Actually batu benchmarkingako nnyo engeri y'okubba akalulu kubanga tojja kulaba nti n'ebitundu ebirala kati ne social media ffe twakitandika wano mu 2016. The notion that election yeno mwa participating yali peaceful wachiwira observer nga bakyogera peaceful abantu abattibwa peaceful kyeyo ng'abantu bakibaso kati kankubulire bw'otunuulira kati bino bibiri byagambe bya COVID-19 abantu abattiddwa in the name of observing COVID-19 basinga abafudde COVID-19. Olidde bukyanga tutandika oli reverend atwala mukyala we mugunde bamupa amasasi n'afa ono akola kikuga abantu abafudde bayitirivu. So tosobola ku the solution cannot be more deadly than the sickness. So n'olwensonga eyo tewali actually this has been the worst. Olwensonga nti abantu abattiddwa there was just abantu okwekalakasa wano bino bocheza mipiira okwokya emipiira n'ojjayo live bullets oli muntu wa kika ki naye olw'okutiitira kuno kwonna okuliwo. So n'olwensonga eyo ekintu ky'ogambye ekyaba European Union ebagambye nti omanyi akalulu tekabadde free and fair ekyo kyonzikiriziganya nakyo naye kyensinga okutya is a resolution gye baayisizza ey'okutusalako ssente ate abagenda okubonaabona yeffe wakati olaba batandise dde okulondoola emisolo egitabanga nayo because bo bamanyidde okubeera mu mbeera ya ssente bwe batebazifune mu bazungu bajja ziyiga eno bajja kutuuka n'okuzitujja mu nsawo kuwideninga bajja zitujja ne mu nsawo ojja kulaba bagenze mobile money ssente bwe zimalako wiiki emu nga tozikozesezza nga tuzijjako ogenze kugamba bajja zinoonya wonna wonna newakubadde nga European Union eyagala tujjako buno obwannakyemalira. However eventually basufferers be baffe kubanga Javira, coming back to you, does it worry trend engeri gye tambuddemu myaka etaano egiyise nti obuwagizi butandise okuflipinga mu bitundu ebimu ekibiina kyo NRM tekikoze nga bwe kibadde kitera okukola mu kulonda okuyise tekikutiisa future ya muloozi eri eti nga pati mu ddakiika ng'emu oba bbiri? Njagala kuddamu nkuze kalulu nga bwe katambula nti kana akalulu kadde kanjawulo kabaddemu propaganda okuviira ddala ku kiseera ekyokutuuka okulonda whereby obadde olaba ku social medias nti bw'osanga candidate wa NRM omulungi mutiikinge naye ate bw'otuuka ku candidate owekibiina kino ekirala yatutama nnyo oyo mukoleki musazeemu. So embeera yereeseewo n'okuba nti wabaddewo obululu obufu invalid votes cast obuweerera ddala kumpi emitwalo 4 ate nga tuteebereza nti propaganda baadde atambuliramu abadde abadde akuba kibiina kyaffe ekya NRM era obwo obululu tulowooza nti bubadde bwaffe obwafudde bwonna. Bw'otunula ku voter turn up ebadde wansiko kubanga waliwo misinformation nti omulonzi candidate omu bagenda mulonda nga 14 omulala bagenda kumulonda mu maasoko. Abantu baffe abamujjukira ffe tulina abawagizi abakadde abakulu abataafuna kawindo ka UPE nga nze Javira ke nafuna abatasobola kayingiriramu. So babadde bo tebasobola kufuna information mu budde egamba nti nedda ffena tulonda nga 14 era tebagenda kulonda. Tuteebereza era tuli bavumu nti abantu baffe abasinga tebakola ki tebalonda okutwaliza awamu naye nga tukina omulimu gw'amaanyi okulaba nti tudda ku ground tuweereza abantu services za gavumenti zisobole okutuuka ku bantu tutunule ku ngeri emitendera egisukkiridde ennyo egireetera abantu okubeera frustrated naga newankubadde waliwo youth livelihood fund oba capital venture fund naye kineetaagisa okutwala omuzzukulu n'omwana omwaka mulamba ni mu process. So kati ekyo kireetawo voter frustration nebaga nedda katulonde katukyuseemu twanguyibwe naye tulina omulimu gw'amaanyi okulaba nti tutereeza owali ebitatambudde bulungi. Nkuwulira ojja tubulira maaso awo mu parliament gy'ogendamu ey'e11 engeri gy'okubanga oyambako ku lwa pati okutuukiriza ebyo byogeddeko. Omubaka Nsereko Ssebo tusanyusa okulaba. Nsanyusa okubabulizaako mwenna
enkube badde kusalideko nsanze awo amazzi mayitirivu mugundi mu bugolobyawo ate nensangawo omuntu atali bulungi nengaakansooka ennyamba ono ate nettanira okujja naye era ntuuse amazzi gamuyisiza bubi gamuyisiza si bulungi baseeredde ku booda bambi ne bagwa kaali ate nga buli omu abayitako buyisi ate nga gwe tuyinza bayita onalebo nembaga mbakolere ntya nga nyina okutaasa abantu ate n'okutuuka naye alhamdulillah ntuuse nsooka okubebaza abatesitesi ba puroguramu eno sebo pulezidenti kulikayo mu lutabaalo lw'obaddemu n'omubaka wa paalamenti mubaka Javiire yayitamu nga tavuganyiziddwa mbozaayo zamwenna nti mukuliko eyo mu kalulu ate mbasanze mutaganjula ku nsonga ezikwatagana n'akalulu era nange ndi mumativu ndi nsobola okwongerako ettaffaali olw'omukisa guno NTV gwezze empandooza lwe twasemba okuba wano nga nninda kwozaayoza naye era nkozaayoza okubeera ng'ateeka ettaffaali nti abaagala okusuuza bagamba nti ajja kuvaamu so nze mwozaayoza okubanga ekisooka yamalako ekyokubiri n'ateeka puroguramu ye eri abantu so buli muntu eyasiima puroguramu yo kitegeeza gyali yakyakwesiga gwe pulezidenti we so bano obuvumu nti tomanya bw'olidda osanga eggwanga lyonna linaaga nti atugende n'oyo mukulu so togwamu maanyi so byebyo byange ensonga endala gy'osanze tugenda okuggukako of course ekyabadde mu parliament gwobeerayo nnyo okutusinga wano ekyakakiiko ebyamateeka ekya Legal and Parliamentary Affairs Committee ebyokwagala okunaanuula ekisanja okukiza ku myaka 7 nga parliament eno tennaba kufundikira mirimu ekisooka kirimu bibiri ntuula kakiiko ako naye mu nkiiko zino ezibadde zisembayo mbadde sibaddeemu really I cannot say I took part mu eyo committee okuteesa ekyo ekisinga obukulu ekintu mwoyo kimu okireetedde ne banno obatunuuza muki kituufu ekiseera kye tuyitamu electioneering kiba kinene okusinga ekiseera abantu kye bakola naye ekyo kivudde eri civic education gye tuteeka abantu there is no time too long for anyone to perform or time too short for someone to perform for as long as ebiteekeddwawo byebyo birina okukola ekisanja kiyinza okuba eky'emyaka 2 3 oba kubanga kati ogenda mu mawanga agamu nga Switzerland wekiri rotation ofuga omwaka gumu n'ava mu kantuni endala n'afuga omulala ire ne batambula so nze ndowooza nti abamu ku babadde mu committee baleese ekirowoozo ekyo which I don't think kijja kuba popular okuyita mu parliament. I don't think it will be that popular and I can guarantee you ekirowoozo ekyokukomyawo ekkomo ku bisanja twakyogerako kuva dda era ne luli nga abasajja batwala togikwatako lwakiri twalaalira ne tubaga wakiri muzeewo ekkomo ku bisanja naye omukulembeze w'eggwanga alayika takyagalira ddala ate nga n'ekita kimwagaza ndowooza ayagala ye kubeera nga ye afuga ye musajja aliwo buli kaseera ekyo nno kireese eggwanga lyaffe okwawukana mu bye bitutuusiza ne wano bannaffe butayagala kuwuliriza maloboozi g'abalala twabagamba mwongezeeyo okulonda kati mutunuulire okulonda ffenna kwe twogerako okwali kusobola okweyongerayo era eggwanga ne litambula teriyandifudde nti okulonda baakwongerayo naye bwe twakyogerako nga waliwo abamu nedda era mmwe abantu baffe bateekinga kitono nnyo okuwuliriza singa abantu baffe baali bettanira nnyo okuwuliriza okusinga okupakuka era nga waliwo n'abagaba pulezidenti tugende kati mu kalulu kati kalimu covid abantu bonna baagala ggwe babadde bawuliriza ggwe bwe tutyo kyekitutuusizza wano eggwanga lyaffe liweebuuse abantu bafudde. Let me tell you, there is no cheap life. Abantu 50 oba 80 abaafa olw'okuba twategeka okulonda mu kiseera ekya covid bali ku mitwe gy'abantu abaalema okusalawo mu kiseera ekyo nti kino ekiseera si kyekituufu okutwala abantu mu kalulu nga covid waali. Olwaleero tebaliiwo, abaana baabwe bamulekwa, bakyala baabwe bannamwandu oba n'abaami baabwe bassemwandu.
so embeera efaananako bwetyo tuteeka tutunulire twefumiitirizeemu nti eggwanga lyetwagala lirina kuba litya. Bino ebyokugamba nti akalulu ke kamu ku ddagala eribaawo okukyusa abakulembeze. Buli luvannyuma lw'ekyo ekiseera bannayuganda kye bakkaanyaako. Bayinza okukkaanya ku myaka 5, ku myaka 7, ku myaka 10 oba emirala. Naye ekikulu gwe batutteyo otaddeko ttafaali ki ku kuba kwabwe obulungi, kubanga eno bw'eba kampuni mwababeera mu paalamenti abakola amateeka tugambe mwe muba mutuula ku boodi. Naye ekisinga okwennyamiza bannayuganda era kati n'oteekawo akalulu k'ekikungu nti bajjewo paalamenti judicial oba executive abantu bonna baga paalamenti mugijjeewo. Why? Tebalaba mugaso. Kyova olaba nti bw'ogamba nti omubaka wa paalamenti agenda kweyongera miliyoni emu buli omu akuba enduulu. Why? Kubanga buli omu yeeraba nga asobola okuba omubaka. Kuba oli agaafutalo batuuka eyo balya buli. Okitegeera kyegamba tebalabawo value. Nebeera n'abasajja ng'ajja aviira Kabuleeta mwe muli muteesa policies ti abasajja baleeta omusolo guno tukoze tutya nti no kino si kyekituufu. Buli abantu b'oyongera obabinika emisolo botta businesses tuteeka omusolo wansi bangi bettanire okubeera mu bizinesi era tujja gusolooza. Abayindi batuuka ekiseera ono ogundi aliko Mudi batuuka ekiseera ne bamanya nti emisolo gye babinisa abantu mingi ne bakyusa ne bakozesa eno flat rate system. Buli omu asasula about I think 12% or plus. I'm not so sure about the figure. Teriyo musolo mulala guli ogwo at point of sale uli wogula bwe nkuguza bwe nti nkugayiza government zo zezino ba collectinze omusolo ogukubyamu emirundi 2 gwe babadde basolooza. Katono nnyo omubakansere ko tugenda kukumulamu eddakiika nga M2 tukomewo oyongerezeko ku point eyo n'abalala banagattako ku ekyo naye nga program gy'oliko mu kiseera kino ebigambo tebita. Kanzija nkuwe essimu yaffe kuyinza okuweereza obubaka obwa WhatsApp oba message ya bulijjo tukyafuba okulaba nga tuleeta graphics zaffe wansi awo osobola okwanguyirwa. Katukomewo. Weewaawo eddakiika ziri 10 ali ku NTV ezisigaddeyo okwera essaawa 4. Webale nnyo okubeerako ku program ebigambo tebita wetuli okutuuka ku ssaawa 5. Abali ku Facebook ne YouTube mwebale okutulaba. Enamba yaffe kuyinza okuweereza message eri 078 2 7 emirundi 3 0 078 2 7 emirundi 3 0 kuweereza ka WhatsApp okubajja gibongerawo graphics zaffe wezinaba ziteredde ebigambo ebyo byetutera okuteekawo wansi tujja kuba tubibateerako. Kale omubakansere obadde okyagusa point yo ku mutindo gwa parliament omutindo gwa olukiiko olukubiriza eggwanga gulaba. Yes, omutindo waliwo eyaleetako ekiteesaawo yali 2016 nga kyemujje muyingire yali ndowooza mubaka Nankabirwa nzijukira bulungi. Yagamba omanyi gino emyaka 5 guno omwaka ogusooka ndowooza naawe okajjukira. Omubaka aba excited awo alina okuddayokko mu bantu yeebaze kulya bijjulo okukola kippa tekwekulisa kuyitamu. N'ogwokubiri kumpi bwe gutyo. So batandika okukola ndowooza mu mwaka gwa 3 awo nga ye kwe kuteesa kwe. So ndowooza we wava argument nti banaanuule gifuuka emyaka 7. Okunaanuula issue erina kukkirizibwako principle bannayuganda bonna. Kwa kati gwe toyinza kugamba nti Nsereko bannooze social contract gye nnyina n'abalonzi kuva 2021 paka 2026. Ekyo kye twasayininze wali ne ku posita kye nateekako. Mpozi ng'okola etteeka litandike 2026 paka 2030 nga bakimanyi nti tugenda kulonda omuntu amaleyo emyaka 7 nga noona avuganya kuwa president aga gwe nvuganya amalayo emeka 7 naye kati eyo process yayitako dda. So mu principles ya constitutionalism kino ne parliament ne bweba ekireese kiba kirina kutandika 2026 kuba javiira ku mwabajja kakikola bano fenna abajja mu parliament yene eddako tulibeeta kuba mwatulaganyisizza mu malayo 5 naye mu kyonna
abantu baffe balina kunnyonnyola abantu baffe tebalina buzibu na muweereza mulungi ku lwawo mu nsi yonna fazilongazi kyobakolera kyekyo era tebalina buzibu sente zosasulwa ng'omuweereza bw'obanga kyokola bakiraba. Problem wejjidde paalamenti yaffe erina obuzibu obwo bumu kukkiriza kubeera extension ya executive nti kokasi NRM bwegenda netuula gyaviira nsaba ojje ng'oli mubaka w'abantu abaakulonda. Ekyo kigenda kuwa nkikulamira ekigambo nga tuli kuno kubanga bba abaakulonda baamanya lwaki baakulonda. Eno baamanya nti Yesu oli NRM naye ne bamanya nti tulonze gyaviira era gwe tusiimye kubanga ne mu NRM kakabe kamyufu si gwe wekka gwe aliwo naye baasiima ne bagaa nti gwe wummula ono gwe tutaddewo ate tetwagala avuganyizibwe. Olw'ebyo ebirungi bye bakulabamu roolo ya parliament tulina ogiyigiriza abantu nti it puts there a show, a check ku executive. Toliiwo kuwerekera executive buli kyaleeta nedda mubanga abali mu kisaawe executive eri eno ekulemberwa president mwe muli wano. Yes, temulina kwekubanga to mutwe ne mulina okwetunuulira booti ng'omuga guno omusolo gw'oleeta ku kino gwonoona zaayo tuteeketeeke eggwanga nga tutambula tugenda wano. Kyova olaba nti omuntu akuga nti paalamenti olumu agitunuulira nga teriimu value. Luli twali ndowooza mweno paalamenti yennyini nenvaayo ne ŋŋamba abantu lwaki bongeza constituency ate n'abantu baffe si bagoberezi. Kati nagenza okulaba social media munange ogenda okulaba eno balina constituency nyingi twali wano naawe walusimbigetwazogerako nnyo wano naye abantu baffe simanyi oba excitement eyo ebabaamu nedda ensi egenda kukyuka ebyo ne bwe mutabyogerako please tunula wala over 40 of nabagambirawo nti kino kye bakola okutemaatema districts obulere bali mu kwongeza babaka gye balina amaanyi so that bamaintaininga 2/3 majority mu parliament in the future. Bwe banaaba baagala constitutional amendment obuyinza baba baabukuggyako. Olwaleero tuyinza okukeera wano nga tusanyuka olinaaga nti ndeese constitutional amendment constitution ekkiriza tiye okulonda kugibwewo mu bantu kubeere mu babaka abayina bwe twalina okukolera safety valve iwe waliwe nagamba nti bwe twaddira okulwanira kakati mulwanira ekitaliiwo muli mu constituency owa FDC akubagana n'owa DP akubagana n'owa NUP eri bannaffe bo bagenda bakola gye baatemye obulere baayiseemu kakati you're versing an uphill task mu parliamentary democracy ffe gye mututuma eri byakuwanika mukono omukono gwange guzitowa kyekimu n'ogwa Javiira kakati bannaffe bajjaviira mu yero bali 327 ffe tuwoza twakoze nnyo bannaye twakoze nnyo temuwera na 142 kakati eri babala miki miwendo mikono na miwendo ekiteeso bwe kiba kizze era bannammwe baba basinga yoyo demokrasiya gwe mwogerako kakati bino ebyekwerogoza by'abazungu nti European Union yavuddeyo neeyogera oyo nonsense nze simutwala ng'abazungu bwe bayagala nnyo ddi Africa nze bakwano bange mbasanga ne mbabuuza nti nga bwe mwatwagala nnyo ddi nga mutwala bajjajjaffe bafuula abaddu naye bye boogera the same arguments ze tubadde bazoogera mu 2011 ne bazoogera mu 2016 ne bazizaawo mu 2021 please ebyo nze era nondeetera nze siri excitable nti ndabye langi y'omuzungu kyova olaba era ne wano bye baabakolanga baleeta investor ne bwe baba abadde alya mu kasasiro eri ebweru ne bagaseyo excellence nti omusajja ono omuzungu nti yagenda okusiga ensimbi egundi kumbe mufere bamugye wali bwe bamuleeta n'akola byakola n'atwala n'ettaka lyammwe abaddugavu tulyekkiririzaamu ddi nze sikkiririza nti omuzungu yagambye agamba oba agamba nga bwe yagamba wane ekikola bwe yagamba Libya efaanana etya we must have homegrown solutions tulirayi nze awo ndifaalinga nabo kubamba manyi nabasomeramu kabuleeta manyi n'omuzungu kyalowooza ku muddugavu teri lip service waayo omuzungu kyebava bagamba nti we are going to Uganda for our own interests. Of course. Therefore, mwe issue kyova olaba nti ava wano n'agenda n'asinkana Museveni
bw'avaayo najja n'asinkana amuvuganya n'akugamba genda mu kkooti toleetawo butabanguko why principle eri simple omufalansa ayagala nnyo akimanye nti totalu yegenda okusima amafuta ngera bwe kiri ne sinoko ey'omu China bo kye baagala nti teekawo eddembe wano bazimbe pipeline yaabwe kakati mu abafuga si ishu kummwe ku bo oba Walusimbi oba gundi their interests are permanent kyova olaba nti buli nsi y'abazungu ey'amaanyi erina minister in charge of Africa ng'akolayo ki tuli ku grade kutuzingako batukenga saawa yonna wano mu Uganda kampuni ekuŋŋaanya omusolo gwe bayita stamp duty mwenna mumanyi ku excisable goods bakijja ku bannayuganda kuteekako buteesi stamp kuba yaabwe yava eri bweru kucupa ezifulumya nakina buli kimu ky'ofulumya bakuŋŋaanya obukadde obutakka wansi wa miliyoni 8 olwa $, nga balujja mu bannayuganda baluzeeyo bazimbe eri kakati gwoza omanyi batwagala nnyo batuwa ne visa n'obutuuze ne babukuwa please sente ze bajje wano ze bakozesaamu era bakadde baffe ogenda okizuula nti atutabangula yali muzungu ono kubanga ye tafaayo akufuga mwami Museveni kasita abawa ebyabwe nga bamusanyukira nnyo nga bagala ntofaayo nga bamwongera emmundu zennyini zakubya gwe tunuulira olutalo oluli e Yemen tuleke kutunulira Uganda yokka bakwata ne bawaga Saudi Arabia ne bagiguza ebyokulwanisa nekuba Yemen ne baddira aba Iran nabo ne bafuna ababawa kino ne ba training aba Houthi rebels olwaleero abantu mu Yemen miliyoni nga 3 tebalina kyebalya neweddewo buli kimu tekiriiwo ye kasita abeera nga ali happy nga amanyi nti awo tebafaayo bino ebya EU Bungereza hot European Union is just complimentary nga wano bwe bajja ne bakubako ku kikuba nti mwami Kabuleeta weebale nnyo kuba bano bonna baabalaba sebo tubuulire mukalu byabadde bitya sebo mukama wange no nabagamba nze temuddangayo okumbuze tubanga abaloope ewaabwe sebo mukama wange we baali wote naye bwe basse ekinyiga ku buyambi ani naafunamu Kabuleeta kye yakubuuzizza nga president nti ani naafunamu anti ne baba nafunyiza gwe gw'olwanisa oli gwe baba nafunya yono tanafuwa ekyo kyali mu kukola ne Zimbabwe dictator kasita omujjako zino z'obadde ogaba zibadde za bulimi okitegeera ye nga omusolo agubinika ono kakati mu kugubinika ono abantu bwe beekyanga ng'ajjayo emmundu ono gy'amuguza ng'akuba bano abantu amasasi nga bakola ki nga bafa at the end of the day y'omuzungu kyatya nti abantu abangi okusala Mediterranean ne bajja ewaffe but tebali interested mwani akulembera bo tebali interested kiri kimu gold ave Congo diamond ave Congo coltan ave Congo gold ave Uganda coltan agenda okuva Uganda copper waabwe kyekiri kye nabadde nkubuuza nti tunuulire ebyobugagga bya Africa abafirika bayinako byenkana ki Joseph Yotek my take eri bweti actually kyenadde ngamba ku kya European Union because batuwa omusolo batuwa sente nyingi nnyo eza budget support jukira wagirabye budget framework tetusobola na kufinansinga kitundu kya budget actually tufolinze below 45% eza budget ate ku sente almost 75% ku sente ezigenda okuŋŋaanyizibwa okuva mu URA ezigenda kusasula mabanja so tetulina sente naye ate bano abantu bo bamanyira sente bamanyira mbeera ya sente ziwano we need how many billion okola kino billion meka okola kino so ninga nti kati bano abantu balekerawo okuwa government eno sente era ono nga kyagambye era kigenda kukosa baani kidda kuba nansi kidda kuffe kuba ffe bagenda okujjako omusolo kati wawulidde because tewali musolo gwoyinza kuteeka ku withdraw ya sente kubanga omusolo zibajja gumujjako buli luviiri lwakusala webali nnyo kubanga omusolo gubeera ku bintu bibiri byokka tax base income net value addition owulidde kakati omuntu income bakusalako omusolo toyina addition ya tax sente zagenda mu banka ozije ate nabo bagukujeko so ekyo ekintu ekibangayo naye however olwokuba beyongera expenditure kola actually campaign yange yali best ku bino ebintu number 1 bana abantu baagala resources eziri kuno by the way wange tebajja because nze ndowooze yange ndala nnyo ndowooze yange ndala nnyo abazungu tebajja wange bagenda wala because endowooze yange egamba nti
ebintu ebiri mu Uganda byaffe first and foremost byaffe byabannansi ffe tulina okubanga kati omuntu ajja n'endowooza eno of course mbakimanyi nti tebasobola waliwo yambuze nembaga tebajja kujja naye ne muga nti maybe lwakuba sirina political party naye tebasobola kujja lwakuba ensonga gye nali ndeeta ekosa bo ate eyamba abantu ba Uganda ekintu kya lwaki tuspendinga ssente ze tutayina okutuuka okubanga tutwala amabanja gali kuffe n'abaana baffe lwaki tutwalagana amabanja gonna ge tutagenda kusasula lwaki 75% ya ssente ze mukuŋŋaanyiza zigenda mu kusasula amabanja na interest ate nyingi nnyo zigenda kusasula interest mwami Kabuleta president just kuwayo information ya mukatuna abatuwuliriza naffe tuli bagagga abazungu baleke kutuwa kifaananyi nti bo be balina otulera okututuusa we tulaga kankuwa ekyo okulabirako kimu world demand ennuuni ezikola goes wire eri over $7 billion naye nga ziva mu Nile Park eri mu Uganda lwakuba abantu baffe just bamululu abakulembeze nti oddira n'okuba abavubi mu kifo ky'obakolamu cooperatives nobaga nti ennuuni ya mu China yekka eggwanga liringa lye baatunda bwana Javiira tetwetaaga budget support kuva wa muzungu yenna singa tutuulanga ensi ne tuluka ebyobugagga byaffe nti ennuuni yokka tusobola ogijjamu obuwumbi bwa $5 obutaano buli mwaka nga tebatufukaamirira wano nga ssente zigenda mu kyaji ekyokubiri mutunulire kye bayita banana fibers olwaleero banana fibers bino ebyayi mwe bagenda okukolanga ssente zonna empangaazi bw'oba olowooza nkulimba kigugolingeko naye kati bazze baatandise okugula faamu z'abantu naye kati omuzungu ye kyatakukkiriza kuba nakyo ge magezi kumanya buli muntu bwakudinayinga okumanya nasentura kyovula baleeta amateeka tigosobola kati baleeta amateeka ku matooke nga bwe bagaleeta ku maanyi ekintu kyokka ekitagudde katale during covid abadde gold na mwanyi that is our black gold kyovula nti bayanguyiza okuleeta etteeka nze nali mu parliament nti gwe bw'ozirima tozitunda ne tuvaayo ne tukaayana naye nga bw'otubuuza ababaka abaaliwo twali bameka ndooza twalinga bana kubanga abantu baffe omuddugavu kye basooka okumuggyako kwekkiririzaamu era ng'alinda n'agamba nti omuzungu agambye atya omuzungu ne bw'aseka ati omuddugavu agakiwedde bwe batyo bwe bajja ne bawa abantu baffe endabirwamu n'atunda baddugavu banne bonna so tuteeka okubeera n'eyo self belief era awo wenzikiririza mu president Kabuleta kyadde agamba nti abantu bano tubagambeko nti mwebale bamuliraana mwebale nnyo bye mwayogedde naye ffe kye twagala ly'eggwanga lyaffe nga ly'abannansi n'obugagga bwabwe n'ebyobugagga yansazeeko ku point of information kanyongereko akantu katono nnyo ensonga eno eya obugagga bwaffe okimanyi nti bwe nali nvaayo nafuluma ne ŋŋamba nti tuli ggwanga gagga nnyo Uganda tuli bagagga bayitirivu nenjogera ebyobugagga bye tuyina wano ate ebingi ebitanaana kuvaayo bye tuyina wano abantu baffe miliyoni 44 basobola okubeera obulungi kubanga nayogera ne ŋŋamba nti kati ng'ekyo kyayogedde $7 billion in value of that market kati $7 billion budget yaffe eya guno next financial year 45 trillion tulinga mu 12 point something 13 billion ne kati imagine nga 7 because na ipashe li wanoka imagine just 7 billion nunizo ka $7 billion tunakwata ku musoro gwa kino tunakwata ku kino tunakwata ku gold tunakwata ku mafuta tunakwata ku tourism tunakwata ku agriculture tunakwata ku kintu kyonna ne already ina more than 50% eza sente zoyagala kati omuzungu obwo mwagaza sente ki okujjako of course bayita muki mu bakulembeze baffe because bali compromised baina investments zaabweyo nekine kati babeera very compromised ne bajja bayita bakulembeze by the because bwe tufuna omukulembeze afa ku bantu be Uganda n'ateekawo omubiri n'aga nti bana abazungu tubakoye ne bana okay n'abachina nabo mugeri kuba nabo bakola kati wache ebyennyanja bifa mu lake and of late the Arabs are also putting together their game kakati kye tugenda kubanga laba local content je tuyina wano tunula ebintu enguudo
owulidde kati mu Kenya bakola etteeka nga baga nti road construction sente bwe ziba zikka wansi wa $1 million 10 ezo zo teri muntu wa bweru ezo z'abannansi local content kati e Rwanda naye ne bateekayo olwokuba tebanatuuka gundi yo ne bagamba nti abakola enguudo percentage y'abantu abakola especially mu top positions erina okuba nga bannansi bwebanga tebasobola zikolamu bagende batendekebwe just nga bagezaako okuteekawo local content naye kati bakigezaako etteeka ne bagawo ba 2 years company erina okuba nga eri registered wano okumala emyaka 2 okufuna zino enguudo ne of course bano ne bagenda ne ba backdatinga registrations zaabwe era ne tusanga ng'era bagwira be batutte ebintu ebyo so kwegamba eggwanga ngabo muzeewola bwe ziddayo diri mortgage diri yonna gemazima eggwanga lyonna baalikwata ne balitunda kati ffe tuli watulinga actually basenze mu ggwanga lyaffe ate kati nze kinuma ekyo from elections wetutandikidde okutuuka ku homegrown solutions okumala ebizibu byaffe abakulu bawulira bagamba ebyobufuzi bye tulimu kati tetwetaaga bazungu tetwetaaga b'Amerika kujja kukola interference yonna definitely batuufu era njagala okukkiriziganya ne Honorable Nsereko ne presidential candidate Kabuleta nga Uganda tusobola okwetengerera bwe tuba tukkirizamu kubanga nali ntambula nga ngenda Busia waliwo oluguudo lwe Namayingo bw'oba oyise Namayingo n'ensanga ekitundu ekiriko amayinja amalungi amayitirivu amayinja ago nga bwe gakubwa kiteeberezebwa nti gavaamu kolas ne gasobola n'okuvaamu cement bwe baba bongeddemu intermediaries endala naye nosanga nti ba contractors abakwata oluguudo olwo amayinja ago ge bakuba ne bajjamu kolas gwe bakozesa ate ne batabulatabulamu n'ebirungo ebisiba ku cost ya wansi ate ng'ekyobugaga kiriwa kyaffe kyawano so bwe tubanga tukola policies mwami Nsereko tutunule nnyo ku bintu ebyaffe bye tulina ebyawano naye twesigamye nnyo ku bazungu buli muntu ajja okuvuganya olwalira yeesigamawa ku bazungu mbadde ku social medias ennaku ezo emabega nga ndaba waliwo emmeeri ya Dawkins Mombasa kakati kikoze eki kiwedde naye ffe tulina solutions zaffe definitely ffe tulina solutions zaffe zigaa nti akati ebizibu byaffe nga bannayuganda katubyekwatireko omuzungu tateeka watafunira but the question is Javira kitulemereddwa economically abachina ozobalaba trend wano tebali mboozi abachina until of recent emyaka 5 ku 8 egiyise n'owulira nti kati balina ne industrial park number be bali omu baconcentratinze be balina ne bu supermarket obutono wano wali olowooza embeera yevudde ku ki omwami omu America Woodrow Wilson yali ayogera ku policy and decision making nga tujje tuve mu sematalo yali esooka sematalo yasooka 1918 yes bwe yali ayogera ku decision making kugamba yateekateeka yatunula nti okusalawo kwandibadde kuva mu bannabyabufuzi n'abantu abaagala ebyabwe ne kuteekebwa nga gwe kugamba okusalawo kwokola oli yafunamu so siggwe okola ki ofunamu naye bw'otunulira decisions zonna ezitwalibwa ne boogenda mu parliament bayisa we bafunira nosanga nga bwe wabeerawo ekiyingidde mu nsawo eyo poliisi ejja kola ki ejja kuyita oba etteeka lijja kola ki lijja kuyita so tudde ku value system bw'obanga Nsereko azimbye brandi ye nti brandi yange yenze Nsereko ne bw'oba ompadde ssente ekyo sikiyisaawo ku lw'abantu bange abakola ki abannonda singa tunadda ku ekyo eggwanga lyaffe lijja Nsereko yatandikidde ku point eya caucus bulijjo concern eriwo era abantu bakyogerako nnyo ndowooza amawulire ogagoberera ogalaba nga naye mmwe aba NRM muli babaka ba caucus muli ki caucus bwetatuula can't you ever make decisions that are independent nti Javira twakusindika salawo okululwo nga Javira nga caucus tekutaddeeko kinyiga sinaba kutuuka mu parliament byogenda okusanga naye gwe gwange ogusoose naye nze nina abantu abakola ki abantu abannonda be bakama bange mpuliziganya nabo ate nange ng'omuntu nina omutwe gwenkozesa okulaba nti nkola ebyo ebikolera abantu naye ate era mu byonna n'ekibiina kwe najjira nakyo era nina okukiwuliza so kiva gye ndi okubalansinga abantu bange ne mbalansinga ekibiina kyange okulaba nti nkola ku lw'obulungi obw'abantu bonna ne bannayuganda bonna
okutwalizamu era kwe kwandibadde okusaba kwange eri ababaka ba parliament bonna situjja kutunulira NRM yokka naye waliwo n'ebibiina ebirala nabyo kimanyi bibeera ne caucuses kino tukitunuza ku NRM yokka kubanga tutuse mu kiseera nti buli kintu kifuuse political oba okiwulira bulungi ne wabeerawo ensonga eyeetaaga okumalirizibwa ba technocrats ba mwami Kabuleta naye ne tugisuula mu bantu kati abantu buli lwosuula ensonga mu parliament balaba nga babbi bennyini parliament omuntu akutunulira naye ng'alabira ddala omubbi akola ki omubbi ayitawo atambula ya parliament era abagenda okuvuganya ku bifo by'obwa speaker n'ebirala bafube nnyo okulaba nti bapaintinga omubaka nsereka musanyufu nti omuwagizi wange waali wano gyavira tunula mu kamera wali obagambe wamono alundaate lwaki nga ki ekimuga yagayaze n'omutwe gwe kuba kati bw'otunula ababaka bawerera ddala 10 bameka tebasobodde kukomawowa biri mu 5 bisatu yes almost 82% tebasobodde kukomawo kubanga bakola ki abantu baba batunulira mu kifaananyi kirala ensonga ezirina okukolebwako ba technocrats zikolebwako ababaka ba parliament abasobola okubeera compromised ekintu ekyo kiba kitwala ensonga ezirina okukolebwako local governments because abantu basuubira mu MP baga nti otukoledde ki kugamba MP aliwo okukola mateeka gagasagwe n'olwendowooza eryo because local governments zaafa kati abantu byonna babisuubira mu gyavira ate bonna bwe balina ku government buli ku MP kugamba nti ono yatutuukira yeeri naye ate MP aliwo okukola mateeka ne ssente ze bamuwa si zagenda kukola nguudo naye olwa pressure omusanga asuubiza abantu ebintu byatagenda kukola because tajja kubeera na buyinza obwo so kati actually fish rots from the head mukikiriza ekyo ensonga eviira ddala waggulu bino ebintu byonna bye twogera tebijja kukyuka ng'obukulembeze tebukyuse because ne bino ebyabachina bazze batutte buli kimu eyo nkola ya gavumenti wano kunafuya abantu ba Uganda kugenda kuteeka bagwira waggulu nga be batuli waggulu mu nsi eyaffe ekyo kiviira ddala waggulu eyo poliisi ya waggulu so tejja kuvaawo ng'obukulembeze buno bukyali katutwale ekyokulabirako ekya extension of tenure ey'abamemba ba parliament okuva ku myaka 5 okugenda ku myaka 7 exactly bw'otunula technically kituufu politically tekikola bw'okitwala okukitunda mu bantu kibeera unpopular naye technically kituufu kubanga nga Uganda tutambulira ku national development plan eba ya myaka emeka 5 development planning eyina targets ez'okumiitinga nga bwe twali tuva mu kalulu aka 2016 twalina okutuuka mu middle income status nga Uganda districts 7 ziri mu middle income okuli ne Mwami Nsereko mwatwala mpiji naye ate ze zasinga obutawagira kibiina kya NRM so waliwo targets naye bw'otunula kati akalulu bamala okutulonda wagenda kuyitawo emyezi emeka 5 tetunaba kutandika kukola mirimu abantu on ground emyaka 5 tetunaba kulayira olwolayira mu May ngambye emyezi 5 ebintu bingi ebyetaaga okukyusaamu kuba kati olwaleero gw'osuubira omuntu eyagwa akalulu okugenda mu parliament ateeseza abantu be kitegeeza emyezi 5 abantu tebalina abakiikirira ekyo osobola okukimpaako obukakafu Mwami Nsereko emyezi 5 mifu olumala okulayira kati twawulidde tulina institute Kadaga alitwala Kadaga ababaka bagenda kutendekebwa tebanaba kutandika kola ki bagenda kuboogiwaza obwongo tebanatandika kuweereza abantu olunaavaawo balina orientation mwaka mulamba mufu batandika okuteesa eno bwe muddayoko mu constituency okwebaza abalonzi waba wakayitawo emyaka 2 ng'omwana ali mu constituency akutwala MP2B walusindi tawumula kakati olaba bwodduka emisinde okuddayo mu balonzi ate nga neno olina okukola ki okubakiikirira so tulina okulaba nti tusala ekiseera ekyo ekya electioneering buli kiseera from that argument 7 years makes sense technically makes sense naye ate bwe tudda mu political side abantu baffe jukira constitution yabaddiza obuyinza okusalawo mu article esooka okuba nti beesalirawo abantu be baagala budde ki bwe banaakola ki bwe banaabakulembera kati gwe bw'okitwala mu bantu kitundayo nga tomaze kubannyonnyola kitegeeza oba ofunye obuzibu mu byonna
twetaaga okulaba nti ekitongole oba ebitongole ebiyisa amateeka birina okutunda obulungi policies ebyagala okuteeka mu bantu okuyisa okuzitunda wansi abantu basobole okuzimanya obulungi baleme kushiftinga burden kugiteeka ku bano ababaka baabwe oba abo abasalawo. So njinawo ze point gyenjagala okuŋŋamyako muganda wange nti ensonga eyagiteesezza naye nga bwe natandise wali naggaye nti endagaano gy'osayininga n'abalonzi eri constitution ekiseera bwe kiba nga kyekigere kyekyo ate era nabo muba mulina okuddayo ne mubeebuuzaako mu mitendera egyo ate ne kooti yakiramula dda. I don't think we can okuddamu okwamendinga ruling ya kooti oba okukyusa ruling ya kooti by an amendment in 2017. I think that was settled. Naye mu birala bye mbadde njagala okubuulira bannansi baffe nti ruling katono nnyo mbaka yali egamba nti temwakireetera mu kino mwakireeta bubi ate era ng'obuyinza bwaki so kati bw'okireeta obulungi kitegeeza waliwo chance kiyitawo bapa ku kaki balagawa bannaffe waliwo yabadde agamba bakirekere parliament ejja ne bwe bakikola era ne bwe tunaaba mu parliament ejja the issue is very simple. Buli bwe tunaaba tetuinvolvinze bantu tulirabibwanga abo bannabyabufuzi abatudde okwekolera ekyabwe ekyagala okubaggusa. Nze nkugambye bw'onookolanga obulungi teweetaaga na kuwanika kipande abantu bennyini bajja kukola ki bajja kulaba bagambe nti yoyo kabuleeta waffe ejavira waffe yakoze eki eyaleeseewo embeera eno. Naye mu byonna kikyengezaako okuluŋŋamya bannansi baffe nti tutuuse ekiseera ng'amawanga ga Afrika tuteekwa okwekkiririzaamu ebbanga omuddugavu lyanaamala nga yeetunuulira nga ye atalina kuba ku lusiniya ye alina okusibira abalala obuguwa bw'engatto yembeera gye tujja okuyisibwamu. Omusajja omu yagamba nti abasajja basatu bagenda mu maaso ga Katonda nga kuliko omuzungu kuliko omuyindi muwarabu kuliko n'omuddugavu. Kyava abaga nti mwenna abazze buli omu asabe kyayagala. Bwe batuukayo omuzungu n'amugamba nze nsaba ompa amagezi nfuge ensi eno n'amugamba nkuwadde. Omuyindi muwarabu n'aganze nsaba ssente n'amugamba nkuwadde. Batuuka ku muddugavu n'amugamba nti gw'obadde ogamba ki nze nawerekeddeko bawerekere nti gwe tolina kyogamba nti nze nabawerekeddeko kyonna kyompa ngenda n'ekyo. Kakati omuddugavu buli waabeerawo naggwera basitwaga abaddugavu bannaffe gye balimu mu Amerika nti buli kimu bwe kyatuuse ku kugema bo 90% ye yakagemebwa be bali mu drug abuse be bali mu gundi. Bw'osanga ye yasoma asomera ddala n'ayitimuka bw'osanga ye atakwegamba ffe buli kye tulabako kibeera ndaba kuki. Simanyi problemu eriwo mu mentoring eno okuva edda nedda. We must answer a historical question egamba nti omuntu waffe yaali ekkiririzaamu ddi nti muntu. Kyova olaba nti omuzungu abuuza omuddugavu n'agasijja nakunaaba mu ngalo okumala wiikisi 3 kubanga mentality eri gye baamuteekamu yeeyo. Walusimbi wa omwana omuto $2 omuwe $1 enzungu omuwe ne $1 akaddugavu olaba anaakwata eriwa ajja kulondawo $1 eki atwala nzungu ye queen kubanga bamuteekamu ekirowoozo kiri nti kiri ekiddugavu ki era osanga n'omuntu n'aga Walusimbi n'omuddugavu n'agaba nangira bw'omudinka nga yaddugala n'otunulira Walusimbi omuddugavu ate yaga laba omudinka bwe yaddugala n'otuukisa abaana baffe ab'obuwala nti okulaba nti ajja mu kifaananyi ky'omuzungu alina okukwata neyeekuba ekizigo neyeeyerusa naye balabe nti atuuse ku mmeeza y'abategeevu. No, eyo brain washing eri mu bantu baffe tuteeka ogijjawo naye erina kugibwawo mu kusoma nti omuntu alinnyako ennyonyi n'agenda egundi n'atunulira Dubai n'atandika kale ffe tuvaawa. No, n'atamusomesa nti ajjajjawo ono baatandika emyaka bwe giti era ne wooli n'akalulu tekategekebwawo kubanga bo baasalawo nti future yaffe tugitambula tutya nga ne Jozi myaka gy'ekinaana enguudo ezimu mu Dubai zibadde za mara zataka kyenkugambye ng'era ne Uganda bwe yayinako omukulembeze omulungi nga Idi Amin yawolako ensi eyo
ngeri bubi era netuwa special parking rights ez'ennyonyi kyensuubira nti abamu ku bannaffe baatunda ebintu ebyo naye ebbanga lye tunaamala nga ffe bannansi tetwagala byansi yaffe kyekiri kyegga nti abantu ne bakola mu kesisi ne balaba ekinnya nga kitandika n'avuga n'ayitawo n'enkya alinde kigazi we balinde bawe kontrakita anaabawaako ku ssente ekyo tekiteetaagisa magezi ga muzungu oba muntu atudde waggulu naye olw'okuba nti abantu baffe bamulonda ng'akimanyi bulungi nti gwe tosobola mugoba ne mekanizimu teriiwo kubanga eyamulonda pulezidenti amulonda atya kyekiri kye naga nti bw'ogenda mu America bakubuuza nti what can you do okuwa omulimu bw'ogenda mu Europe bakubuuza how qualified are you bw'ojja mu Africa okuwa omulimu bakubuuza who sent you ani akusindise nti ne bw'oba togwanidde kuvuga train oli akubuuza bwana Walusimbi ani akusindise edda bwabanga bukiiti akamuwandiki nti temanayibuga yansindise genda gojja okuvuga train kwegamba eyo mentality y'omuddugavu obutakkiriza nti tulina okuprotectinga ekyaffe ekirungi nokirira wali ffenna we tumanyi kuleerwe tunula radio station tetusobola nakuteekawo wagonizi za byana ebyana bimeka nti Uganda Railway Corporation tesobola kuteekawo yadde wagonizi ne kino kitraini kye tulina ekikadde wagonizi 18 zijja abantu wano nga zibafulumya buli lweggulo nti jamu tajja kubaawo buli we stoppinga business wejja okudda ne train bannaffe baali kajja wano aibiyako naawe nkuwulidde history ogimanyi 1896 by 1901 nga batuusiza train wa kubanga bakimanya nti okumuvinga kago omunene oyina kukozesa train eri kiipa naye abantu abaliwo 60 years later olya gankyakola nguudo tandika kubanga bw'oba ogambye ogenze mu productivity kola feeder roads kola train etambuza ebintu by'abantu okongereza soka tufunayo ku bubaka wano kansokembeko mudakiika ng'emukale kankubulire ekituufu kiri ensonga zonna zayogeddeko ziva ku leadership abantu bonna eggwanga libanga baana gavumenti akulembera abanga muzadde oyina obbatunuza mu ngeri emu ensonga lwaki oli owa KCC aleka ekinnya nekikula lwakuba ne kutandikira waggulu ekintu kyonna kitandikira ku leadership kati bw'otunula gana amawanga amalala katugeze nga Singapore noono agezaako okukola ebya Singapore bye yakola ono ow'e Rwanda yatandika nti etteeka lina okubeera etteeka mulina okugondera amateeka cleanliness biki mu kitundu nolabanga ekibuga kyabwe nagamba meya bwensanga ekinnya kyebake mu kituulemu n'ateekawo embeera eyo nti omuntu ali wansi alina okugoberera kiri ekiri so n'olwensonga eyo ekintu kyonna kiva mu leadership so bwe tuvaayo ne tudda mu bino ebintu eby'abantu abalowooza short term solutions zino bw'ogamba nti tetukyayagala ssente ya muzungu kitwale nti mugenda kubonaabona emyaka 10 naye oluvannyuma lw'okubonaabona emyaka egye 10 mujja kuba temuddamu kwegayirira muzungu kati ate bw'obagamba nti tetutayagala ssente zammwe bajja kujja nga bafukamiro wa because bamanyi mulina kye mugenda okuzuula mugenda kuzuula nti musobola okubeerawo nga tebaliiwo so waliwo ensonga zino naye omuntu kwegamba kati bano abapolitika nti ng'omutanzania bwakola by the mu myaka 5 years transformation ebadde actually nze presidential candidate yogera ku nsonga ya train kuba manyi esobola okujja tosobola ku developinga nga kigenda kutwala 10 hours okuva Kampala okugenda Arua a lot of time wasted n'okutambula wano balusimbye ebintu byokola mu kibuga wano bw'oba oyina ebintu byadde oyina okukola 5 ojja kukolako 3 oba 2 olwa jam so kati nolaba nti a lot of hours enkuba kekedde kati ekiri mu Kampala kizibu teyimirira tekola so kati waliwo ensonga zino ze tulina okutunuulira nti emyaka 5 mu Tanzania olw'okujjawo buno obubbi buno obaddewo n'okubba emisolo n'okukola biki bye bakoze tunula transformation ebaddewo mu myaka 5 giti kati nze actually njagenda mu ggwangiro just kusoma bye bakoze myaka 5 ku benchmarking bye bakoze myaka 5 because balinga ffe katukuwulire sebo nzikiririza nti okukyusa eggwanga oba okukyusa embeera y'obulamu bwaffe buvunaanyizibwa bwa buli muntu obulina okutandikira awaka
ne bujjanga bukula paka ku bakulembeze waffe waggulu kubanga omwana singa omukuza nga omutegeeza nti enguzimbi kino kibi kino kirungi kitegeeza abaana be bakula ne bawabula abakulembeze waggulu twala ekyokulabirako omuganda Nsereko wadde ayogera ku byentambula n'engeri gye tulondamu ba directors mu bitongole ebyenjawulo twalina engineer Kimeze nga yakulira UNRA yes ebiseera ebyo twatandika enguudo zaakolebwanga wano locally nga companies zaffe ezawano nga zisobola okubaako n'engeri gye zikolamu enguudo ne UNRA neegula ku byuma neekola so bwe tuba tutunuulira ensonga ng'ezo iddi ow'ekitongole ekyetaagisa engineer alimu engineer tebagenda kumuga nti wano tukozeseza bwe president era yalonda akajina so kati okwo kwekuwabula okwo kwe tukola kibi kwe twetaaga okutuusa mu bantu obutongole ebyenjawulo ow'ekitundu kyaffe no naye kyoyogedde kituufu naye gyavira agende nga amanyi nti bwe twajja mu 2011 ne tuga nti toyinza kuddira bwana Javira nsaba owulirize n'ogaba mabira ng'ogiwa omuntu asobola okwegulira ettaka toyinza kuddira n'ojjawo teeka lya beyiro omuntu okweyimirirwa olwaleero nzijukira nti Kayihura Jeno Kayihura ne muganda wange Right Honorable Mbabazi be baali bapika ennyo omuntu teyeyimirirwa wallahi baatuuka ekiseera mungu ono nga bw'akyusa ebigambo kati Kayihura ali wabweru ku beyiro olw'abategevu abatono abalimu abasobola okugamba abantu abalala tikyemukola kikyamu newankubadde muyina obuyinza so ebintu ebifaananako bwe bityo bannaffe tebabyagala era bo bagamba olwoba obawakanyiza naye nsanyuse nnyo nti abavubuka abatonga mmwe bwe muba muzze mu paalamenti tuyina essuubi ddene nnyo nti bwe munanywerera ku ekyo ne mumanya nti eggwanga lino tugenda ddiwangaaliramu n'abaana baffe emyaka mingi maaso situnuulira nze na kibiina kubanga tubadde mu paalamenti awo n'olaba omuntu eyajjira ku opposition ng'ayogera ebintu ebitakwatagana n'osanga omuntu ali mu NRM nga mubutuufu byayogera byebyo omwoyo gw'okwagala eggwanga teguliiko kibiina teguliiko ddiini teguliiko ggwanga situyinza kutuula mu paalamenti tukkirize abantu bagabe Bugoma Forest ey'emyaka 4 nti oli asimbewo ebikajjo gwosobola okugenda e India si mu mwoyo mubi oyo mukulu Singi ne bakuwa ekibira kyabwe osimbewo ebikajjo buli omu ajooga mufirika why kubanga bo bamanyi nti omufirika bw'omuteerawo ekiwagu ky'amenvu n'ekyapa yaatwalawo kiwagu ky'amenvu talina bwongo bujjukira nti olw'okuba enjala emuluma ku ssaawa eno nti ekyapa kiri ettaka bwe basimba amenvu ne gakula agampaamu ekiwagu kya Bogoya so tulina okwejjamu mentality eyo tutunuuliza abantu ng'abagaanayo omufirika alitegeera ddi okujjako nga tufightinze for the dignity of our race nga bweri wonna weeri zino zonna lines of symmetry zemulaba ze bakubawo nti eno Rwanda eno Uganda kati nowulira nti Rwanda ne Uganda mulwana lwa visa oli kuyingira eri mwogera olulimi lwe lumu muyina kalicha yemu nti twalemeddwa okwatagana obuntu obutono nnyo nti katulinde omuzungu atutabaganye you people ku point eyo yennyini omusomesa w'amateeka omu Pierre Olumumba mu Kenya buli lwabawa speech atera okumaliriza ng'abuuza we children of a lesser god naga the answer is no but the question is are we thinking we are not thinking out of the box kyekiri kyegamba nti n'owulira ng'olyagga nti weetaaga visa ogende Nigeria naye ng'enjawulo ki mwenna abakolera nga bw'osanga omutembeeyi Kampala road ne Lagos bwali ne mu Abuja temuyina njawulo you only need to redefine yourselves mwebuuze lwaki abazungu bwe batuula eri baga nti ono ye minister in charge of Africa mwenna babazingirako wamu kyovola bwe tugenda eri e Makka baga nti eno Jumuhuriyatul Afrikiya Gairul Arabiya omanyi ekitegeeza nti bano bavudde mu semazinga wa Afrika zigizigi ne bwoba weeyerusa abatalimu yadde Kawarabu mwe be basuze eri weema gye zisemba mutambula kilomita 14 naye nga Katonda abaleese y'omu muze kulabbayika Allahumma labbayika tuzze ffenna maaso go Katonda otukoowodde naye ne bwe mutuuka eri ate wallahi omuwarabu tasosodde bitooke byebigwa vanno ku muzungu omuwarabu atunuulire abakolera eyo naye ne mu continuinga nti ekintu kye mwandibaddeko ne leverage nti ministry ya Labour ne gender yanditudde wano nega nti
ngeya Philippines bwe yakola nti yes tuli disadvantaged abaana baffe bandibadde tebakola neyo lwambeera mbi naye n'ogamba nti no eno ye minimum wage gye twaseetinga bwe muba temubawa miliyoni 2.5 oba 3 please mukomyewo abaana baffe nabo babeetaaga. Namba 2 muyina obbawa right to live emyezi 2 mu mwaka okujjako olinga yatasazeewo ng'omukozi yenna according to international labour laws. Namba 3 alina okubeera ne right etambula bali balinga abali mu kkomera ali mu nnyumba y'omuntu bwe bamukuba empi bwe bakola bwe bati abaana temubeewuunya kunyiiga najja n'ayogera ebigambo byonna wolirayo bano abalabi tuleme kubaleka ndowooza nti omukulembeze yenna omulungi alina kuteesa mu parliament nakudda mu bantu abamulonda Kakande David webale ennyali kya Namukaaka Masaka eri akanika masimu ssebo webale. Thanks for the program. I want to thank Muhammad Nsereko. It's true we Africans lack self-belief. In fact, I believe with the means leadership because there was oluzungu olugasse naye kitegeerekeka erinnya ly'otataddeeko. Message nyingi ate bw'olaba nkutte essimu eno nkwegayiridde togikubako. Lugwire Gerard ekibuli singa tubeerayo n'ababaka nga Bansereko twandibadde tuli wala mwebala ab'ekibuli okulaba. Mwebale Alex Alikyegegwa abuuza MP bamulonze kuweereza abantu si kuweereza Museveni n'ekibiina kye. Okulwa mu bufuzi kye kyavuwazizza eggwanga okitegeera bakulonze kuweereza abantu si nze sikitegedde naye weebala ow'ekyegeegwa. NTV chairman w'abasoga ekansanga totaddeeko linnya lyo Muzaffalu ali Kitimbe Jinja Mafubira. Thank you for the show. Mr. Kabuleta would be a better president because we are tired of the corruption. Wamuwa Kalulu. Eyo si nsonga ayina kyayogedde awo tugende ne kyateesezza. Nsereka akalulu ka Deputy Speaker kako Ninsima Wilson Nyabushozi Kiruhura abekiruhura mwebale okubeerako kuba ye Javira yampadde dda naye abeeyo Javira agambe kambeko ne kyenjo obo kyasoma abantu bangi ono message ziringa 7 njagala nsomeko wakiriza nsobola. Mu Kiteezi ono ani ali mu Kiteezi ku Buwambo Road ekkubo Binnyo KCCA erinda contractor anaavaako kasente enguze esusse. Honorable Nsereko bannaye kambeko ne kyenjo ekyentabula Joseph nkutte essimu okusoma message naye abantu balemeddeko bakuba so Honorable Nsereko can make a good deputy speaker. Let him unite with NUP and other opposition MPs. I'm sure twegatta abo opposition kate tusobola buwangula ekiri kye nabagaye tuyina kukuyega bajjaviira anti agambye era akaluke tusinga okwetaaga wano Honorable Javiira unite with NUP and other opposition MPs and even NRM. Twetaaga kwabe bangi Lwamuhumbu muwagizi wa NUP ali Fort Poto. Lwamuhumbu amu Abu Haira from Iganga. Please tell the NRM njagala nsonga saagala kuvuma kuba kati ne bwovuma ebivume ebijjuza loole tebimenya kufulu twagala nsonga naye abakulembeze movement mufune ku nsonyi bwe mutaafune ku nsonyi mujja kwemalamu ekitiibwa makumbi nsonyi kuki. EU is useless as stated by Honorable Nsereko. Those are our typical enemies. Obuyambi bwe baweereza wano tebulina kye buyamba. Dr. Norbert here in Muyenga, I just thank you for the good program. Webale sebo okubeerako. Thanks for the show, but tell those honorables that it is better for Muzungu to come back instead of leaving it to those
great leaders in Uganda. Yaga abatuzeyo afunda n'abamatwali okusinga bano abayisa baabwe. Oyo yakkiriza ensi yamuteeka. Ezo mbadde ku message za bulijjo WhatsApp mwebale ngezeeko mu eddakiika ng'emu. Mambo Ivan Echebando, truth be told, leaders lack the moral authority to work for us. Honorable Nsereko, thank you for making it clear on the attitude of Africans. Sam Mbaho, oba oli wa Sam naye webale kuweereza. Kizanyiro Medi from Mukono, webale ekirowoozo. Namanya Moses ali Kata, batulabire Kata. Amanya Hamisa Beke Kawempe atwebaza okuweereza alowooza Nsereko byayogerako bituufu. Era singa tulina Nsereko mu parliament singa twesiimye nga bangiko. Nze ninyo nsaba Richard Ensambya. Okay, yebaziza Nsereko. Banaye muli bangi messages siyinza kuzimalawo nyingi nnyo. Obadde oyagala kuwa information. Chenja okugamba nti actually attitude abazungu gye basinza okutaking advantage of wano mu Africa ya divide. Tuli divided. Ekyo kyo ne ku colonialism. Olaba bajja wano ne basooka Bunyoro Kabalega n'abagoba. Ne wajja wano e Buganda. Ne begatta ne Buganda ne bagenda ne bafumula Kabalega. Owulidde. Kakati guno omwozi kabombi ne babazinga kati bonna ne babazingira wamu bonna ne bakola ki? Because tunula njagala oweebuuze omuzungu sokolinde omuzungu yasooka okujja muno yajjanga mu 1869 olidde naye mu 1894 myaka 25 nga bakibunzi Uganda is a British protectorate naye yajja wano yasanga kabaka waali yasanga omukama Bunyoro waali yasanga kingdoms zonna nga weeziri yajja omu bwati naye mu myaka 25 n'amapping naye mu myaka 25 omuntu eyajja omu kati nga mwenna muwuliriza oyo Uganda British Protectorate kuganga alinga okay kibi nnyo sijja kyo naye nga issue gye bali olaba ne slave trade olowooza baslave babafunanga batya Buganda erwana ne Bunyoro Abanyoro ne bakapturinga Abaganda ne bakapturinga Abanyoro kati abazungu ne bajja ne bagenda Bunyoro mutuwe mu capturiza Abaganda ne batunda ne bafuna Abanyoro nabo ne bakola ki ne babatunda kati nga ne mutamanya nti bano batunda bannafu naye byakyuse ndaba ne mu contemporary politics gwe tuyina kakati bintu byebimu kugamba kino ekya division tabule bafuge no and that's the point ekintu ekyokugamba nti tusobola okukwatira awamu ne tubanga kino kigenda tuyamba because kankubulire bageza olaba n'abasajja ne bajjira bayina ideas wano ne wali simanyi butter trade biki byali tebijja kukola however nga mulimu okay endowooza ennungi semblance of patriotism nga bakigambye naye bagenda okugamba nti tuguze Tanzania kasooli abazungu America nejja neyiwa kasooli mu Tanzania ekyo nekiremesa kugamba ne banga tebaagala wano mawanga gaffe wano kwegata because kati kankubulire products zaffe wano tusobola zitunda within region mu region eno yokka singa amawanga gekwata ne gezaako olabe nti kati geekutte because kati olaba for instance kati ng'abazungu basalawo European Union ne bakola decisions eziri tough ne bagamba olulimi lwa European Union luzungu Abajamani basoma luzungu Abaswidi basoma bayina ennimi zaabwe ne kati gwe gamba wano nti olulimi olwaffe wano lwe luno ojaga naffe tulina olwaffe naye bali abayitale basoma luzungu Abajamani Abafaransa abakibona baligambye naffe twogera Olufaransa naye olw'okwagala okugatta n'okulaba common good beefiiriza ne baga tulina olulimi olwaffe naffe balwogera ng'Abafaransa naye kale tugende n'oluzungu kati ogenda okulanga bonna so ekino ekintu ekyokwagala nti buli omu alowooleza just mu kagundike wano kakundike awo bajja tufuga okugjako nga tuyiza okugatta awamu ne tukola ekintu nga kitugasa ffenna ku ddakiika 19 ezibulayo kwera essaawa 5 ali ku NTV program ebigambo tebita Joseph Kabuleta waali eyakava mu kalulu k'obwa president we tulina omubaka wa Kampala Central Muhammad Nsereko era ayagala okubeera deputy speaker we tulina Javira Semwanga omubaka omulonde owa Buyamba County mu Rakai abe Rakai ne Mutukula Kyotera Masaka yonna ebbendo benderi mwebala okulaba NTV Masaka mu town awo waliwo wempita amaduuka mangi nga mutaddeko TV ennene n'ebizindaalo nga muli awo mutulaba tweyanziza nnyo katukomewo mu kitundu ekisembayo
Weewaawo tukomyewo ku mpewo ku ddakiika zino 13 ali ku NTV ezibulayo kukwera essaawa 5 era 5 bwe ziwera nga tukusiibula n'abalala bajje bagambe ebigambo aba T-Nation. Ebirowoozo bibadde bikyali bingi wano, njagadde nnyongereyo abantu nga bana bataano ku WhatsApp. WhatsApp Ronnie Ekyengera yeebaza bwebaza abateesa. Ngambira Mwami Nsereko tusiima yenteesa kubanga ayogera ebiri ku mitima gy'Abannayuganda. Akram mu Lusanja omugagga Kikyoncho gye yatunyigiriza era gwe bagenda okusasula ssente zaayise supplementary 2,292 kwezo kuliko n'ez'okusasula Balandi Road yabo. Okay. Basinga mwebaza mbadde njagalayo ekibuuzo. Abakulu abali mu studio Kayemba Moses Kamwocha abeebazizza mwenna Nsereko Kabuleta Javiira. MPs bagezeeko okusomesa abantu ba wansi emirimu gyabwe. Miro Fred Eryantonde Javiira tukulinamu essuubi lingi nnyo. Kooki ekigambo ekirala ky'owandiise sitegedde ky'obadde otegeeza. Mwami Nsereko bakwebazizza okuyitamu erinnya talitaddeeko. Bona Ekira yeebazizza naye Nsereko. Benson from Kawempe. Kale mwebale kusiima. I ask MPs to help us on the increased taxation on fabric. Fabric that has made Ugandans lose jobs. That's true. Ze bayongeza mu COVID. Ate era nakiriko twakyogerako ko. Ekirungi kyekyo bwana Walusimbi. I don't know why people wake up later. Omusajja ono Mwami Kabuleta ow'ekitiibwa yasaba nnyo issue based campaign. Naye ng'abantu baffe tebakkiriza kuba dragging era najjako n'ennenya media wano ne mpaka bannange mukkirize tutandika okuteesa ebintu nti yes kati bino byonna tubitegedde kati mugamba ki. Naye ng'abantu bageza nnyo okuwugula debate eyo ebeere gwe oli kabonero ki. Ekintu ekyo kibi nnyo kuba kakati ebiruma abantu finally kati ebyo byawedde kati si bubonero. Abadde asuubula ejjoola yava ku miliyoni 2 n'agenda ku biliyoni 1 container. Biliyoni 1. Naye nga wayimiriranga okulwana mu palamenti ng'olwana bw'omu n'abalala bakuyambyeko ni kakati ate n'oddayo linaga pozi Walusimbi obadde kabonero ki. Bwe mulwanira obubonero muba muba munara owinzi nga lubaale mubbe. Yes kakati ffenna tulinga enseenene eyalwana ennyo nga bagikwata neyabuuka neyereeta mwenna mugenda mu seppiki ya musajja kubasiika nakubalya Javiira. Kakati abakulu baagala kugaziya misolo akatono awo nga bwe tuli nkubiriza abaganda bange bano nti ekintu kimu singa bannaffe abali mu gavumenti bakitegeera nti 1 tubadde mu COVID twabasaba recovery plan ne intervention eya bailout tebagireeta. Abantu ebizimbe byabwe banka kati zibitwala era n'okuzitunda kuzibitunda. President yagamba tebatunda omuntu yadde omugoba mu dduuka oba mu kizimbe nga COVID tannaggwawo. Tetumanya alangirira ddi nti yaggwawo. Ekyokubiri abantu amasomero gaabwe bagatutte ng'abasomesa kati n'owulira atoli n'avaayo n'agamba nti abannasale temujja kuddayo paka nga COVID yawo. In fact ku plan gye balaze tebaliko considerate. Tetwagala kubalengeza kubanga naffe muli bakadde baffe. Naye tunuulira bizinesi ya munno nga gy'oggolawo mu lutemya lw'eriiso limu. Abantu balina kindergarten zino abasomesa ba kindergarten zibawerera ddala ndowooza emitwalo 8 mu ggwanga lyonna. You're rendering them unemployed by just a stroke of a pen. Abadde asomesa omwana nga takyakisobola. Increasinze cost y'abazadde okulabirira abaana ewaka kuba abadde amugjayo omwana we n'amuleka mu daycare center. Ogenda kuteekawo ebintu ebiriirigo nti omuntu ateekawo akantu mundekere wano abaana nga tekiri official. Mu byonna abantu bye bagezaako okubaga nti singa abantu baffe beeteeka eddaala wansi n'agamba nti kino kye ŋŋenda okusalawo singa mbadde oyo gwe nkisalirawo nandiwulidde ntya. Singa tukendeeza omusolo ne tuyita abantu bangi mu bizinensi. Luli container abantu yagireetanga omuntu omu kati bali mu group egi abo bonna b'ofulumya bannansi bo
Mwami Museveni nga tannanenya abantu lwaki bamugobye mu kalulu kano abeebaze nti abamu ndowooza banywa nnyo ne beerabira n'okujja okulonda kubanga abantu abanyiivu baba kwegattamu ku bakalulu ne kaggwayo nti abantu miliyoni 4 zironze mu Buganda singa kati anyumyako bunyumya ng'eyali pulezidenti akkirize nti abantu obukambwe bwe bayina banyiivu nnyo olw'ebikolwa ebibatuusiddwako omuntu asasula omusolo ku mmere ku kyokunywa ku kyokulya buli kimu ku misolo remarks ekiwandiiko wakirabye naye obuvunaanyizibwa bwa paalamenti kyekyo lwaki mbadde mbaga nti tetukkiriza kubeera extension ya executive proposal wagirabye kati baagala n'okugattako omusolo bw'oba ojjayo akasente bagaziyegaziyemu sente ziwe move nkyamu olw'ensonga nti timing wejjidde kiseera abantu bali mu kurecoveringa kuva mu covid-19 demand eri wansi yali atunda ebintu 10 kati atunda 5 abamu babadde mu bululu nga ba agents b'abantu nga tebakola nga bali mu kutambula kati bageza kukitegeeza twetaaga sente mu saturation so embeera eyo egenda ku discouraginga first of all savings kuba omuntu bw'atereka emitwetu w'ekitanda essente ezo agenda abeera akeberayo buli lunaku ayinza okukola ki okuzijjayo naye omuntu bw'aba nga asevi bannansi bagenda kudda wansi wa bitanda na mu nsuwa oli bw'aba asevingira mu banka kitegeeza tuba tugenda ku increasinga savings bwe tu increasinga savings tubeera tu increasinga investment naye bwe yeeyongera tuba tu increasinga capital accumulation kati awo ne tugenda ku income kati bwe bibeera lo kitegeeza vicious circle of poverty yeeyongera ate nga omukulembeze waffe tulina nteekateeka yakwongeza nyingiza ey'omu maka ekyo kyekiri ku bantu kati bwe tugenda ate mu institutions nga Bank of Uganda kuba ye regulatinga commercial banks egenda kulemerera controllinga inflation olw'ensonga nti Bank of Uganda tesobola controllinga sente ziri mu nnyumba ya muntu tesobola controllinga money lender ayina sente waka nga ye aziwoleraawo ku rate ye interest rate ye exactly kati Bank of Uganda bwena eri mu controllinga bank rate kitegeeza abantu sente zigenda kubeera nnyingi mu bantu oba zitoniwe mu bantu inflation egireme okucontrollinga monetary policies zijja kugirema ate kyekimu ne ku ministry ya finance naye ejja kulema okuimplementinga fiscal policy nti emisolo bwena abantu bajja kuba tebakola nga nekyoyongeza tekikola ki tekiriiwo so eyo move nkyamu nnyo sente zeetaaga bwongeza mu saturation abantu basobole okubanga bakola emirimu tufune sente bino bw'onoobyogera after May nsaba ne bw'omala okulayira tutambule bwe tutyo bwatyo bwagusenso ebizibu by'abantu baffe ffenna bye bimu abantu bajja kwerabira n'ebibyagala okugamba sibula abantu abatuteeka essira nnyo ku nsonga kati nga ez'amasomero kubanga n'abantu abakoseddwa olw'okusalawo kuno okwabaddewo kindagate si baana bokka abirewo kati n'abazadde obadde otwala omwana mu kindagate n'ogenda n'okola kati ogenda kukola otya jjukira abantu tebakyesiga nnyo ba house girl n'ensonga eziringa ezo kati olaba nti okulyetinzeewo akavuyo naye waliwo ensonga lwaki abazungu bateekawo term limit kubanga omuntu bw'omala emyaka 30 ng'olina embeera gy'obaddemu oba 35 weerabira kiri kibanga kati omuntu ng'obadde ovuga emmotoka wali otambuza taxi wali otambuza boda n'ogula emmotoka n'otambulira mu mmotoka okumala emyaka 10 tomanya stage gyeri tomanya kati kugamba otandika okulamula ebintu ate nga bikwata ku bali naye nga weerabidde n'embeera gye walimu luli lwako oluddewo wano yensonga lwaki bateekawo term limit kati emyaka 10 oba oli awo kyalina kyojjukira kubana abantu kye bayitamu kati gwe tuviire tufune omulala ajja n'embeera amanyi kino mu myaka 10 bw'aba atandise okutereera wano atandise obyerabira naye n'akola ki n'abaviira so bano abantu owulira kati olaba Minister of Education avaayo n'akuwa ekyo n'agamba nti kati amasomero mu gapainting abayizi bagalabike bulungi abantu bamaze mwaka mulamba tebakola banoonya mmere mwaka mulamba tebakola abasomesa basomba mazzi owulidde kati basomesa baana wakasi manyo oli ajjanaga tutoringa wana waka ngolaba anoonya kasente bali bubi tebasasuddwa amasomero actually bw'otunula bino ebintu bya covid nali ntunula statistics tumaliriza kabuli ngeza America 63% eza businesses ezaliwo before covid tezigenda kudda twogera mu America
kati oba ffe ezaffe tujja gamba wameka ndoza tulinga mu 70 something businesses ezaaliwo olw'empeera eno eya covid ezitagenda kudda abalala bakyusa business abantu baalimu babivaako bakola birala webale kati abantu abo bonna bafiiriddwa mirimu because n'ezo businesses zina bezemploying ate kati nendeeta n'ensonga ya kafyu lwaki tulemezaawo 9 pm kafyu restaurants zonna zifudde olwa 9 pm kafyu abantu abagenda okulira mu restaurants abatwalayo bakyala baabwe tebalina budde bwakuva kukola genda ku restaurant kudda waka olwa 9 pm kafyu lwaki tetujongeza ng'amawanga amalala gayongeza agatwetoolodde agatusinga ne covid eriyo abategesi b'ebivvulu bangi abakyali ku okay. tetunatuuka neeyo because abategesi b'ebivvulu okay, nakyo kiyinza obbayamba however lwaki tulemedde ku 9 pm kafyu tekyakola sense botunulia South Africa, Kenya, Bichiro, bonna bagenze. Of course Tanzania sijja jogerako because tebagenda nga nayo ebine bya covid restrictions tebalina kye babimanyiko naye olw'emirimu abantu kuga restrictions zino abantu bafiiriddwa emirimu ekyo kye kinuma by the way nga tunagenda ku kintu because kino kiri emirimu ng'egyo olunaku olw'enkya Valentine's Day abafiiriddwa emirimu obamanyi obungi osobola okubeera deliberate action ya government nega nti kati tudirectinga abantu basuubule ebyo ebikwata ku byobulamu nerinyisa ku awe talina interest nesindika mu economics bwe kikola okusobola okulaba nti batambula bana eddakika zituleseewo ziri bbiri zokka ezibulayo kukwera essaawa 5 omubaka Nsereko webale kujja Joseph Kabuleta thank you kuli Kayone mu Kalulu Sebo Javira Semwanga nkwagaliza birungi byerere mu parliament abantu basanyuke ngo bakolera amina sebo kale tunadingana Saturday ja nze Frank Walusen Join the NTV family this Love Month as we celebrate our love with family and friends. Be part of the NTV Rose campaign by tuning in to NTV at 1, NTV Akaongez at 7 p.m. and NTV Tonight at 9 p.m. to sport the rose somewhere on your TV, phone, laptop or tablet. Take a photo and share it with us on our social media pages, NTV Facebook and Twitter, with the name of your favorite TV program. You will stand a chance to win a fully sponsored Valentine's dinner for two at the Kampala Serena Hotel on Valentine's Day, courtesy of Comedy Store and NTV. NTV, turning